Osabe. Raise up your voice and pray. Yimusa eddoboozi lyo osabe. Raise up your voice and pray. Saba, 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 saba. Continue to pray. Which bucket? Yimusa eddoboozi lyo. Lift up your voice. Gwe sabira bulamu bwo. Just pray for your life. Sabira bulamu bwo. Just pray for your life. Leka Mukama akuwe breakthrough. Let God give you breakthrough. Omwezi guno Mukama akukozese. This month may God use you. Omwezi guno Mukama agabirire. May the Lord provide for you this Omwezi month. guno Mukama ayimirire May naawe. the Lord stand with you this month. Omwezi guno Mukama ayimuse famire May yo. the Lord lift up your family this month. Omwezi guno Mukama May akusobozese. the Lord enable you this month. Omwezi guno Mukama akuyimuse. May the Lord lift you this month. Sabira bulamu bwo, sabira famire yo. Pray for your family, your life. Yimusa eddoboozi lyo osabe. Lift up your voice and pray. Yimusa eddoboozi lyo otandike okwogera ne Katonda. Yogera ne Mukama, sabira obulamu bwo. Gamba Mukama akujjuze. Katonda abeeko ekisa ky'ateeka mu bulamu bwo. Tosabira amazzi wabula gwe sabira bulamu bwo. Gamba Mukama jjuza obulamu bwange, okyuse obulamu bwange omwezi guno Mukama. Njagala kulabawo enjawulo ayi Katonda ow'ekisa. Leka ebibadde tebisoboka bisoboke. Ebibadde binnemeredde Mukama leka bitandike okutambula. Emirimu egyesibye esabira emirimu gyo. Olina emirimu naye nga tegitambula nga bw'oyagala, toyingiza nga bw'olina kuyingiza. Emirimu gyo gyesiba, obulamu bwo bwasikatira, bulina we bwasikatirira, obulamu bwo bulina we bwesibira. Gamba Mukama olwaleero otereze obulamu bwange Mukama, oyimuse obulamu bwange ayi Katonda ow'ekisa. Ababadde bakutadde wansi, ababadde bakufudde otubeere ekitagasa, Mukama akuyambe. Katonda w'ekisa, Katonda w'eggulu ayimirire naawe olunaku lwaleero, ayimirire ne famire yo. Sabira abaana bo, abaana bo bali kudda ku masomero, naye gamba Mukama yimirira n'abaana bange, Mukama yimirira ne famire yange olwaleero. Kitange omutukuvu teeka ekisa ekyo, oyambaze ekisa Mukama. Abaana nga basoma Mukama abange bawe amagezi, bawe omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Sabira ensawo yo, sabira emirimu gyo. Katonda agaziye, Katonda agaziye ennyingizaayo. Oli muntu akola ennyo naye oyingiza kitono. Mukama leka agaziye, ayongere bakasitoma mu mirimu gyo, ayongere bakasitoma w'okolera, ateeke feva ku mirimu gyo. Mulokole yogera ne Mukama, yogera ne Katonda kaseera kano, kaseera kako kakwogera ne Katonda wo. Alina ky'asobola okukyusa, alina ky'asobola okuteeka mu bulamu bwo ekyenjawulo, amaanyi, ekisa ekyenjawulo, ekisa ekiyimusa abakooye, ekisa ekiyimusa abanafuye. Mukama leka kikwambaze olwaleero, ekisa ekiyimusa abo abanyoomebwa. Katonda leka kikwambaze olwaleero. Basebo ne bannyabo saba, yogera ne Katonda wo. Ye Katonda wanirira abo abateesobola, ayimusa abo abanyoomebwa. Mulokole onyoomeddwa okumala ebbanga, bakuyisizaamu nnyo amaaso w'okolera, naye Mukama leka akwambaze ekisa leero. Yimusa eddoboozi lyo, yimusa eddoboozi lyo, mugambe Mukama olwaleero siva wano olwaleero Mukama nga tojjuza bulamu bwange, siva wano olwaleero Mukama nga tokyusizza bulamu bwange. Teekako ekisa ekyenjawulo Mukama, teekako amafuta ag'enjawulo Yesu, teekako endabika empya ayi Mukama, okyuse entambula zange mukwano gwange, okyuse ennyingiza yange Mukama. Kwegayiridde olwaleero Mukama, leka ekisa kyo kimbeereko, leka omukono gwo gubeere wamu nange Mukama mu buli kye kyenkola kitange, leka ekisa kyo kibeere wamu nange, leka omukono gwo gubeere wamu nange taata. Saagala kufaanana ng'abalala, saagala kubeera ng'abalala Mukama, saagala kulemererwa ng'abalala. Mukama nyamba onyimuse, yimusa obulamu bwange olwaleero, yimusa obulamu bwange omwezi guno Mukama, yimusa obulamu bwange omwezi guno Yesu. Wabeewo omukazi ayimusa eddoboozi lye, wabeewo omukyala ayimusa eddoboozi lye ku lwa famire yo, ku lw'omwami wo, ku lwa mukyala we, ku lw'abaana bo. Yimusa eddoboozi ly'omulokole. Katonda awulira eddoboozi ly'abo abasaba, Katonda awulira eddoboozi ly'abo abamukoowoola. Yayogera n'agamba nti musabe, kye munaasaba munaakiweebwa, kye munaasaba munaaweebwanga. Mulokole kisabe, kisabe, kimusabe olunaku lwaleero. Musabe kwambaze favor, musabe akujjuze favor ku mirimu gyo, musabe akujjuze favor w'okolera, musabe akujjuze amafuta w'otambulira, musabe akujjuze favor mu mikwano gyo. Yogera, yogera ne Katonda wo, yogera ne Katonda wo mulokole, yogera ne Katonda wo mukyala gwe. Katonda akwambaze favor wonna w'otambulira omwezi guno. Mukama leka akwambaze favor mu mikwano gy'obeera nagyo, mu bantu b'osisinkana. Leka Mukama akwambaze favor. Katonda akutegeka okuganja omwezi guno. Ogenda kuyingiza sente z'otayingizangako omwezi guno, okola ebintu by'obadde tosuubira, okola ebintu ebyali byakulemerera. Katonda akuyambe, Katonda akuyimuse mulokole. Yimusa eddoboozi y'omukoowole. Ayogera n'agamba nti abampita nange n'abayitaba. Mulokole muyite, muyite ayingireko mu mirimu gy'olwaleero, muyite, muyite ayingireko mu maka g'olwaleero, abeeko byakyusa, abeeko byatereeza ebibadde byakyama, ebibadde bite bitatereera mu bulamu bwo. Linnya lya Mukama waffe, gwabazze nga oli mulwadde, Mukama leka ekisa kye kiwonye, leka ekisa kya Katonda ekiwonya, ekisa kya Katonda ekikyusa, ekisa kya Katonda ekisumulula, kisumulula obulamu bwo. Mugambe Yesu, sumulula obulamu bwange olwaleero. Mukama sumulula ekisa kyo ku bulamu bwange. Mukama sumulula amaanyi go ku bulamu bwange. Mukama sumulula ekisa ekyenjawulo ku bulamu bwange olwaleero. Mukama neetaaga ekisa ekyo, neetaaga ekisa ekyo Mukama, okuyita we batansuubira. Neetaaga ekisa ekyo Mukama ekimpisaawo, neetaaga ekisa ekyo Mukama ekimpisa we batansuubira, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mulokole saba, waliwo ekisa ekyenjawulo Mukama akugulirewo, Katonda akugulirewo. Waliwo enzigi Katonda zalina okugulawo omwezi guno, waliwo enzigi Mukama zalina okugulawo omwezi guno, enzigi za finances, financial breakthrough. Katonda akugulirewo ku mirimu gy'olwaleero. Mukama akugulirewo omwezi guno. Leka Katonda akugulirewo omwezi guno. Mulokole, Mukama akugulirewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Oluggi olwo lwe batayagala oyingire, Mukama alukugulirewo. Ekifo ekyo we batayagala otuuke, Mukama leka akugulirewo mu linnya lya Mukama. Kabaka w'abakabaka, ssebo, yamba abantu bo, yamba abakazi n'abasajja olwaleero, yamba abo abakukoowoola, yamba abo abakuyita Mukama, yamba abo abakusaba. Wulira abo abakusaba Mukama, wulira emiroboozi gyabwe Yesu. Wulira eddoboozi ly'omukazi oyo olw'amaka gakwegayirira, ku lwa famire yakwegayirira, ku lw'emirimu gyakwegayirira. Mukama yamba, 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 yamba. Mukama yamba, yamba, yamba. Baako gw'oyamba olwaleero, baako gw'oyimusa. Oyo abadde ateereddwa wansi, omulabe ng'amulinnyeeko, Mukama muyimusa olwaleero mu linnya lya Yesu. Mulokoleko, owola ekisa kya Katonda. Yita ekisa kya Katonda ku bulamu bwo, yisa ekisa kya Katonda ku bulamu bwo. Kiyite, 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 kikke ku bulamu bwo olwaleero. Yita amafuta ga Katonda gakke ku bulamu bwo olwaleero. Mulokole, otandika okukola ebyali byalema abalala, ogenda bikola. Mulokole, ogenda kutambula amawanga mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Guno omwezi okwate ku binene, guno omwezi olabe ku bintu ebinene, guno omwezi oyingire mu bintu ebinene. Mulokole, kirangirire, kyerangirireko, kyerangirireko olwaleero, kyerangirireko olwaleero. Langirira ebintu ebinene ebyo, langirira enzigi enene okuguka, langirira favor ya Katonda, langirira ekisa kya Katonda mu mirimu gyo, langirira favor ya Katonda mu bizinesi zo. Amafuta ag'okuyingiza sente mu mirimu gyo galangirire, weerangirireko mu linnya lya Yesu. Waliwo abagala olemererwe, naye okuva leero Togenda kulemererwa mulokole. Waliwo abagala osiraane, naye okuva leero togenda kusiraana mwana Katonda. Mukama agenda kuyimusa. Katonda kuyimusa olwaleero. Katonda kuyamba olwaleero. Ayamba abaana bo. Mukama ayamba efamire yo. Mukama ayamba abaana bo. Abalala nga balemererwa, ababo tebagenda kulemererwa. Mulokole saba, yimusa eddoboozi ly'okusingako awo. Olina eddoboozi eryogera, olina akamwa akoogera, kakozese. Kozesa eddoboozi ly'omulokole, kozesa eddoboozi lyo mu kusaba. Olina ky'osobola okulangirira, eddoboozi lyo linaawulirwa, eddoboozi lyo linaawulirwa. Mulokole bw'onaasaba, Katonda agenda kuwulira. Bw'onaakoowola ekisa ekyo, Mukama agenda kisumulula. Bw'onaakoowola amafuta, Katonda agenda gasumulula. Ogenda laba emikono gyo, ogenda laba ensawo zo nga zijjula, ogenda laba obulamu bwo nga bukyuka, ogenda laba famire yo ng'ekyuka. Famire yo egenda kuyimusibwa. Abadde anyoomebwa ng'oteereddwa wansi, Mukama akuyimuseewo leero. Katonda akusitulewo leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abakusiranyiza emirimu gyo, Mukama akuyamba olwaleero. Waliwo abakusindikira eddogo mirimu gyo, naye Mukama akuyamba. Katonda akuyamba leero. Katonda akwawule ku mwoyo gwonna ogutakwagaliza kuyitawo. Mukama leka akwawula olwaleero ku buli mwoyo gwonna ogwakusiba. Katonda akwawula olwaleero ku mwoyo gw'obwavu ogwali gwayambala obulamu bwo. Leka Mukama akwawule leero ku buli mwoyo gwonna ogutayagala oyitewo. Leka Mukama akwawule leero ku buli ndagaano zonna ezitayagala kulaba ng'oli bulungi. Katonda akwawule ku buli mwoyo gw'obwavu ogubadde gwekiika mu mirimu gyo olunaku lwaleero. Gamba Mukama, njawula ku buli mwoyo gwonna ogubadde gwasiranya ebyange, ogwasiranya emirimu gyange, ogwasiranya enteekateeka zange, ogutayagala enteekateeka zo ziyitewo. Mukama leka akwawuleko ebibadde bikuza emabega. Katonda leka abikwawuleko. Mulokole saba, yimusa eddoboozi lyo, situla eddoboozi lyo n'amaanyi go, situla eddoboozi lyo osabe. Mugambe Mukama olwaleero, njawula ku buli mwoyo gwonna omubi, njawula ku buli mwoyo gwonna ogukutta ebyange, njawula ku buli mwoyo gwonna ogusiba ebyange, njawula ku buli mwoyo gwonna ogunziza wansi, njawula ku buli mwoyo gwonna ogunsiraanya, njawula ku buli mwoyo gwonna. Mukama gunjawuleko olwaleero. Kwata ssente naye zimpita mu ngalo. Mukama akwawule ku mwoyo ogwo ogubuza ssente zo. Okwata ssente naye zikuyita mbuyisi mu ngalo. Leka Mukama agukwawuleko. Oli mukazi mupambani, oli musajja mupambani, naye byokola tebiyitamu. Leka Mukama akwawule ku mwoyo ogwo olwaleero. Katonda akwawule ku kisiraani ekyo. Mpulira abasaba olwaleero, mpulira abasaba olwaleero. Mukazi gwe famire yo gisabire, ekika kyo kisabire, abaana bo basabire. Sabira obulamu bwo, Katonda abeeko eddala lyakuteekako. Katonda akuyimusa olunaku lwaleero mulokole. Waliwo abantu level walina okukateeka, waliwo level Katonda walina okuteeka olwaleero.